tugenda kusamoninga buli muntu enkya tugenda kufulumya ekiwandiiko by Tuesday twagala kuyita buli muntu yenna nga wa dipi nga ya appearance kweyo list twagala kuyita oba mukulembeze oba member bu member twagala kwogeraganya nabo oba oli abo babadde terms of reference tumanye terms of reference ze engagement mu people power coordination ze ziriwa za kubera aba campaign agents za kubera aba coordinator kuzimba structure zitaliwo oba za forming a party mpya nacho twagala kukimanya tumanye ate era mu kaseera kajja maaso twagala kwawula tumanye nti ono wa DP ono tali lemu kweri mbantu oli wa DP ngate bintu byokola si bya DP tosobola kubera wa DP na mayanja ono bomusubira okola omulimu gwa DP Uganda yonna because she is the president of the women league ono boseungu ye whip wa DP musubira okunga babaka bona ba DP abali mu house nabagwa era ye chairman wa DP honorable abalala bona mbasubira okola emirimu gya DP honorable Mwanga Chivumbi chairman wa DP ya Butambala kati anakolo gwa DP ajja kulikrutingirani DP people power.